Kitalo nnyo, kitalo ddala eky'omulamuzi akakulu avudde mu bulamu bw'ensi olunaku olwaleero ku makya. Yaddusiddwa mu ddwaliro lya Kakkane mu Kenya era nga waafiiridde abadde ne aweza egy'obukulu 65. Ono nno y'omu ku balamuzi abaali awo mu Court of Appeal, kkooti ejulirwamu era mumujjukira bulungi nnyo ku mulembo gwa age limit. Ye mulamuzi yavaayo ye n'akiwakanya n'agamba mukulembeze aweza emyaka 75 alina okubanga akomaawo. Kati mu bbanga eritali ddene nnyo munnamateeka Anthony Wameri oyo yali akulira bannamateeka ba NUP akosa ne John Nagenda oyo nga nonno yali muwabuzi wa pulezidenti ku nsonga eza media mumujjukira naye yageze masono okubeera ng'ava mu bulamu bwensi. Kale kibi nnyo, kibi ddala olw'omukulu oyo akakulu okubanga yavudde mu bulamu bwensi. Kale Chief Justice Alphonse Owinyi Dolo yaweereza obubaka n'agamba nti nno ono okuva we bamuappointinga mu kkooti eyo mu July 2013 era yalagira ddala nti mukozi ate era kyakola kitegeera n'amateeka nti yagakuguka okutuusa bagenda maaso n'okubeera nga bamuwummuza. Munnange yafudde olw'obulwadde wa prostate cancer. Prostate cancer bulwadde butera nnyo okukwata abasajja abakuze mu myaka. Naye katusabe omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa. Kati Eric Mwesigwa mumujjukira yavaayo n'agamba nti nno drone za NUP zaagenda maaso n'okubeera nga zimuwamba era ne bamwokya paasi ne bamusuubiza nti bagenda mumuwa obukadde 50. Ebyo yabyogera ng'ali ku kitebe ky'amajje awo Embuya n'omwogezi w'amajje Felix Kulaije era bwe batyo mu bigambo bye baayogera aba NUP ne bagamba bwabanga alumiriza nti twamuwamba then baali badde batunoonya ne batukwata okakasa nti n'omusango twaguza. Eric Kyagulanyi Ssentamu yatusaba obukuumi era obukuumi twabumuwa, kyekyokka bamwagaza ki famile bamuleke omusajja akumirwe gy'akuumirwa kubanga be yaswaza bamuyigga. Subira nti abantu basanyufu kubanga yabotola ekyama, ekyo si kikyo, si kyakwogera mu mawulire nti tunatandika ddi tukomedi, twagenda kutandika twakyogera mu mawulire mukwanfa okuliki. Kati okuva kolo tubadde tutunaddamu mukubako kya mulubaale naye oluvannyuma era amajje gavudde ne galaga nti nno ono bamujjawo ne bamukweka olw'ensonga nti aba NUP baali bamuyigga. Nga bagamba nti nno aba NUP bamuyigga anti yagenda maaso n'okubeera nga ababya yaba exposinga kati nti bamuyigga, kati simanyi obeera bamuyiggisa drone oba bamuyiggisa kirala nze naawe. Kale byebyo nze sigamulishiti.